mukwano gwaffe atulaba era atuwuliriza twagala okwebaza kubanga gwe atwegattako bulijjo manyi nti omukutu guno gukoze bulungi gukuwadde omukisa obulamu bwo bulinawo butuuse obulamu bw'olugendo lw'obulamu manyi nti waliwo enkyukakyuka wobanga otugoberedde okuva gye twatandikira ate olaba naffe fe bennyini abakuweereza twakyusibwa tugenze tukyusibwa tugenze mwoyo mutukuvu atwongeramu ate amaanyi mukwano gwa mpuliza so tetugenda kulwawo mwabatwegaseeko ku mikutu gyonna abali ku YouTube abali ku Facebook abali ku Instagram abali ku WhatsApp mwebale kubanga Telegram mwebale kubanga ate mutubeerako mikwano gyaffe abafollowing abalikinga abadownloadings abakola kyonna abasharinze obubaka buno ne mubutwala mu mawanga amalala gye tutasobola kutuuka mwebale nnyo mwebalire ddala wano mu Uganda ndaba babusindika ebunyolo babusindika ekalamoja babusindika wa ne Sudan bwatuuse so njagala kubazaamu maanyi mwengulo kunonya Katonda mu ngeri yonna tuli mulembe ogulinga ogusembayo mu mulembe gwa fego no mukyasa kyaffe kino kubanga buli kimu Yesu yayogerako kituukiridde buli bwenguzi entalo buli kimu kituukiridde so ddamu amaanyi yongera okola omulimu gwa Kristo wandibanga oyagala kuzimba kizimbe wandibanga oyagala kugula ttaka wandibanga oyagala kuzaala abaana byonna birungi naye ekisinga obukulu kwe kuzimba obwakabaka bwa Katonda kubanga ennyumba yo ogenda gisangayo eneyo okunsi ogenda gireka wano munnange gwawuliriza sigenda kulwawo kambabuzeeko nti mwasizo mutya mwasibye mutya muli mutya era nga nze musumba Matthias kulu ekisa kya Katonda nsumba te Namulesa Divine Life Church awo mu kibuga kye Namulesa mu Jinja City ku Kaluke Namulesa era nga bulijjo tubeera ne muganda wange Jamil tuli naye mu studio leka ababuzeeko tulyoke tutandike mbalamusiza ko mwena abatumbudde yona gye musinzira mu gwanga Uganda n'abali mitala wa mayanja atubebaza nnyo mwena ababeerako nga buli we tubanga tutaddeyo akantu tuuka no likinga no commentinga ate no sharinga atubaagala nnyo mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mwena abayimirire naffe mu byenfuna musaala ne mu bintu ebirala byonna amazima tetulina kye tuyinza kuba nga tukuwa wabula Bayibuli eyogera n'egamba mu kitabo kya Matayo tenenjiri ey'obwakato eribuulirwa mu nsi zonna ate awo enkomerero eribanga emaze okubanga erabika so kati gwayimidde naffe ne tuba nga tutambuzagana amawulire amalungi ne tuba nga twolesa obufere obulabe sitaani n'amazima ga Kristo tetunaffe kye tuyinza kuwabula okusabira mukama ffenna atunyweze tube nga ate tusaanira ku lunaku olw'enkomerero amanya mugira Jamil kale bwetyo bwetulabise olunaku olwaleero era bwetusonze twagala tugende mu ssaala tukujjukiza bulijjo nti tokkiriza kuwuliza katami kano nga tonnasaba nga tonneewaayo mu musaayi tonneebikako omusaayi gwa Yesu n'obika ne famiri ze zonna kubanga ffe twamanya enkwe z'omulabi Setaani obaoliawo n'owulira essimu ekumalamu amaanyi obaoliawo olina kusindikira akamesiji akakumalamu amaanyi ne kakudivertinga so katusabe kitange omwoyo omutukuvu kitaffe omwana twagala okubebaza okubanga ate muyimidde naffe the Trinity mukama wange Yesu tuze mu kisakyo kye wagenda nakyo ku musaalaba nga tusaba ojjo tukozese olwaleero ffe tuvaawo mukama wange jangu otukozese era tujjawo ebirowoozo byaffe n'okutegeera kwaffe mukama ebigambo byonna bye tugenda okwogera leka bisumule emitima gy'abantu egyalookingi bwe gyasibibwa egiri wakati mu njegere aloota agwa mu binnya aloota ali mu kkomera aloota abasirikale bamuwamba mukama wange ebirooto ebiragira ddala nti kituufu ddala yandibanga muwambe bamuwamba mu nsi y'omwoyo abamu aloota azaala nga batwala abaana mukama wange ebyo byonna biraga nti tuli mu buwambe naye tata ekigambo kino nga bwe kyajjira Petero Bayibuli egamba nti Petero baali mu kkomera Petero bwe yali ali mu kkomera ekkanisa n'egenda n'esaba naye bamalayika ne bagenda mu kkomera Petero gye yali ne bamusimulula naffe mukama wange Yesu nga tusheringa ebigambo bino tata leka bigende mu kkomera omukyalo oyo mwali omwami oyo mwali omuwala oyo mwali gye bamuzingirako mukama bimusimulule mu linnya erya Yesu ekisakyo leka kimale mulinnya lya mukama waffe Yesu tata nabawuliza bonna tubise famiri zaabwe musaigo tata naffe famiri zaffe tuzibika musaigo tata n'ebyuma bino byetukosa tubika musaigo n'omukutu gwonna tugubika musaigo mulinnya lya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabidde nga twebaza amen bwana Jamil wiiki ebadde etya
Awiki tebadde mbi kama atukumye kutusa lunaku wa lero lunaku wa kutanu tunatilo kuwa nga tuyingira weekend in fact saa mwenda wakamba weekend ya vetuse lunaku le Sunday mwenaba abafisa obude ne mugena ni masinzizo atine mutenderezo mutonzi tubeba zanyo echo chemukola chibenga chigena maso kwa kasaya kagena tuka nga tocha asobola kubango yingira sinzizo nga nukula bubulabi ngukute chitala okubango ogena nacho kuja kuba musango so wawa wakalembeleza kakozese usawa zino ate tubenga tuwanira kubanga Bible yagamba tubaka waka bakatonda wakuwaguza owaguze akuluna ko lwekomero bengu nababutwala babutwala na mani ate chali bya seya bino bebayi bangeda seya seya ngina muguru 1990 seya seya tebi chali ko mu biro bino byetugenda mu bikambwe nnyo kato ino kubanga utandika sawa zino nawo kubanga okaluba buli embera we kaluba nawe karubira mu Kristo njya kuba ngo juwangura okuyikanizwa kuno kulanga koma okwa Yesu Kristo. Of course wosoma Mathayo 2:25 ezo chapter 2 a Yesu alambika ebiribao ebimu kubiribao nange nkomerere tu sobanga akomao ebyo byatandika da abine byendwa debiki so kubanga zirwanagana yonna Yesu yabirambika nali neunya nti naye tichisoboka chitia karigana makanisa ndizimbye kutakali yange nzali nebisumuzo ongamba utya nsigenda mukanisa mwana watu chabaddewo muloko da nga bakusanga obusanzi guwa musango gwenyine okutwaze luzira naye awe nyine katandikirawo tu waliwe twakoma twakomanga sebo tugena mu deliverance attack yokubiri era tulabira dalanga nataka yali mvunula bibya yali komekereza yakulumba chance jukira anti wo twali codinga wano buli obutambyo bwasoka twali wano tuli codinga ngambo mutwe naye mpulira gunuma ne mugamba ate kina buzibu ne kugamba tusabe era no ulira mwaka ngwangwa olwafuluma wano agenda okoma wo ogenda ye mamiani mami gumali na ye mami Kevin ngangama ja munno tali bulungi kintu kyata usedda kintu kyayo nonyese ejetia ojubulira otya omanyi wenaesi nakusumulwa nga embeera weja njitegeera nsensingamuko era mbeerawo nempya nga obulamu obutansokyuka ntandika okulaba ebintu ebitali bya bulijjo n'endowooza zange zitandika okuba nga zikyukira ddala mba sikyagaana kutula mu bantu awomanyirawo nti wano akabi kakolaki kajjo kati moyo wishi in fact yataka najifuna lwali lunaku lwa mande yali mande lwakubi mande yali mande yali mande leka lwali lwakubi yali mande ke twali codinga Saturday yali mande wama twali codinga Saturday then mande ne bichuka kati ku Sunday we natandikira olweggulu se ulira bulungi ningo omuntu agabageno obikira ningo omuntu omulwadde ninga sisina kinuma ninga machichi asabifaako nnyo deni kunako olwe mande ku macha Sister Madia nga tuyita ne yali brother mayabide yavaho wano kati nga tulina bye tugenda otereeza ku chachi eri mu maaso bye tugenda okuba nga tubakubaka kati napita ne mugamba naye nga seewulira bulungi yani nga vyende seewulira bulungi nangamba njawo tugende tukubekubeko mangu tuveewo kati nenzikiriza naye nga mpulira omusujja nga temperature zigenda zirinnya omubiri nga gugenda gwokya ninganeza temperature ziri nya speed zino siza bulijjo alele tugera netani ko kubanga tubaye mbawa au manso tutereza kati jukira ye yali mumpi vyane alinganzwa muwamfu alinganza ino gende eri waguru naye nganalinge yenenga ndabanga ali kugwa ngandiye nkuba nenga nga leviani sawa yonangenda kugwara katwale eri nawo kirabyotya nimugama mazima sawa yonanyinzo waliyo ulira kamunguluze waliyo ulira kamunguluze maninga
omuntu gwe bakutte ne beetoolooza emirundi kikumi ng'omuntu akuuba waate n'abaana akuyimiriza olaba ensi nga yeetooloola weti kajange natandika okulaba ebintu weebityo ninga nikozezeeranga nawano waliwo ekitali kya bulijjo wano tonawulirayo eddoboozi yonna n'okimanyi nti abantu sometimes nga banaafuna ataaka babeerawo eyabamu okugyako nga ggwe ensi ey'omwoyo yafa naye nga sometimes okugyako ng'okyali mu mikono gyabwe ataaka we ziba zijja eri abantu abamu amazima wabeerawo green light olabulibwa oba otegeera anyways nga ye yakulina naye nga wamuvaako waba ataaka yonna amazima nyangu yakutegeera edha katonda akulagira ddala so kati nanga awo nafunanga sigina eziraga nti weteekeddwa okubaawo okusaba weteekeddwa okubaawo okusaba naye jukira naye naakalokoka tebimanyi nnyo naye nga yampuliramu kali kagamba naye gundi gwe omulabe yandibanga alumbye saabifaako saawa zigenda ziwera omukaaga saawa ziwara omukaaga lanci awo egenda tandika batugamba musooke mustoping ebyonna bimukolaki bemuliko mugende mulanci awo wenaggwa mujja kujja tukola eki tutandikira awo kati nze nvaayo nzijja naabeko ngoye zonna zidugadde kati wenzijja nyingire mulumu nali nsula kati nyingirawo endi nsangamu asikaali waffe mbadde ndikunoonya njagala ngulyewano eddakiika kusimu yange namukozesa sayini nti fuluma nzijjukirawo maatugamba nti wamugoba ngakatyawo nga ngowulira ki busungu kati nga kiri kininnye ngowulira ki kyennyini kyowulirawo ekisooka nga mpulira obusungu buli bwe nalina before nga bukomyewo kati nga saagala muntu njagala kutegere bulungi obusungu ku bantu obusungu ku kikwe nali saagala muntu ansemberera bukiri kiri ekyamanyi kikyawa yonna bayinza okujja wano omulambo kati nagezaako nnyo mugamba nti fuluma nze nga manyi ebiyinza okuddirira era naye kuolwo manyi atera olulemerako bwalo bwe yatera okujja mu nyoni tusaaga naye kuolwo kyaika mukama yali ayo mu kontro yafulumirawo ngaatambuziza kiki kati afulumirawo nzijjeyo essimu kube mbagambe ntegezeeko abamu ku kyaki kiki kya zino kyendi kuwulira ne kyendi kulaba akamwa ne kaziba wakawulira otya anti gasobola kwogera gemba tebifuluma ng'olulimi luzitoyiye tesobola kusituka luti awo nentegeera nti kati gibunye neŋena manga lwaki tofuluma ate ntyanga manyi nga gwe basibidde awantu awamu tosobola kutambula nanti awo nyimiridde bino ebintu byeyogera niwakubadde byamwoyo naye twagala tumanye oba kukwata owulira ki ngaekikukute oba towulira maanyi kati awo olutalo lwali luze mu nsi ya mwoyo kitegeera ekintu kyonna okubeerako fizika enakala kisooka mu nsi ya mwoyo kati supirituale we bakusiba era ne fizika logenda kuba musibe bizinensi webagisiba supirituale egenda beeraawo ngaeri awo weetyo so kinali kyengezaako tegeeza nti baali bamaze okuba nga supirituale bakolaki bakuwamba kati bino ebigere supirituale kyebabikomandi nga kyebikola ebabisiba era tewano tebijja vaawo fizikali kubanga birina okubeera subjected to spiritual realm yes kati neŋgamba kati giwunye nenzijayo mangu esimu mpandika sms nenziwandika supid oba nasindikako bantu balinga bataano nengweri kati awo wenakoma okutegeera kati omanyi nange njagala ekifaananyi kino kiveeyo bwoba osindika meseji wano wali olowooza nanyiga mangu nempandiika nembagamba amu anda ataaka bantu nayo maze okitegeera kati nteyaataaka nempandika muanda ataaka naye nenserekingako abantu bataano esta gasi nabalala awo sibajjukira bulungi mbana akanyikawe nti yesi nga njagala nsooka ensindikira abo nziremusindikira abalala kubanga singa nalwawo nenjagala selekitinga abangi meseji teyaligenze
yate bali tegedde chindi ko bali sanze mufu nyoti bakwanga masoko welezabo deno jakudo welezabalala kati nyiga wenti yes awe nakoma na gweli neka na nyenye mazali zigenze alele sms nali unalingula nga sms za wiki wiki jeja nyamba yaze ngate kwali sms ngate kwali ne ya time yaze ngala nginali nali mpeni so awe nakoma ono bwa mugoba te yako yadenu na gamba ah te yategera chichaliwo te yategera baya gamba chichi te yategera kati nzenzira mu kudenguru sawa zali nana zali munana ah zali mwenda ah anti kati nzenali wao mwenda ze misana ba, ba, ba nzenali nali wo wano ku station sister Kevin Priscilla naje na mpita naga Mathias jangu chintu chikute kati olwatuka twakusanga otese isuka mu bulago tuwategera ngo bikole ebyo nze nange byanyumiza bunyumizi kwanga twakusanga otese isuka mu bulago ate ebangambe yali detu yali detu kati de wanu nadamu kutiganga ndi muchachi e de wanu bakufulumia wanu awuti sali wo banga bafumira bantu ala muchachi naye kati zichinya ko nyumi yako wanu wenagwira walo binalaba wanu nga wakagwa nawe nakagwa walo binalaba bili ebirala binyubaga mababi ngamba bugambi abaliwo nenze bino walo binalaba wengo wenti nenda ba ali oli Gwenaza akusomero ngali kujja ninga ine je dinji ninga bambadde eri bakwasa uniform ya red and black yes kati ali ali azinga bubambadde red and black ninga yambadde red ninga bali bambadde biri mu red and black nga banji ninga bajja batambula nga zenda babajja jendi nganda baba kati aona ninga tugeze ngo mtu onola ongoli ku film uba ngoli ku olesebwa kan tigeze wendo nga batambula bajja jendi ninga sina gaduka nga jukro mbiri go siri ya ha kati mbalaba kati we basembera ne bankwata kati Nino la ninyo nyinga zijja. Helicopter. Yes, nga zijja. Na nazo nga ziri mukala ziri. Chinyaga abantu bategere mate ya suwa na wandu wali tuike. Njaga umuntu awuliriza ategere. Inti Katonda aline je. Nesitani. Agiza koku bane je. Bile betula amuse yomu imbu Uganda aline je. Kenya aline je. Tanzania aline je. Bile bintu photocopy ya spiritual rim. Ejeri oliraba liyingira. Ejenga alituka mabanku atabu ngamba sebo tubade tukunonya lero kukuwa abantu gambi kugende tulino kutuze womku penna bantu mazeyo tetukuleka ebaga nze twaje muntu wane bagambo sa oli kugana eh gambo saga ni mama situla ah abantu za munyonyi eh kayenyonye buka tuta evuka katutuka abantu nga waliwonga ebisenge Everyone. Kaya nyonyo tukanga tena we penetrating abisenge ebyo. Gendi mu mulimu abantu bana. Ali. Ali na walala babiri nze ndi wakuna. Kati bageza ko kudde mabega kisenge kya nacho ne kiziza. Mwali munyumya mbozi chawo. Tewali kunyumya. Nzide mabega kisenge kimina chikola si nacho ne kiziza. Side side kati nezibera nga bisenge biwanvu nenga nebagezako okugenda hai balabo babikoma babitem nga tebikoma nga tebikoma ko ali amazima babaga batebaga tukutwala nyali yagamba wojukira bali tebanna omazo kugwa bali tebannajja baliwa abantu basisa madiaba awusimanyao zeyo nkate nyumye bino byenalimu awusimanyi babali baze obaneda abali batandisa okusaba babali batandisa okusaba kati awusimanyi obe bisenge we bagira sala yali tandisa tokota awusimanyi bizi njuga kati binalinda Asaja nebambuse waguru dala nenga jibambuse bisenge byukoma kuba nga byewe nebaka wansinga tebikoma nebagamba ono yeba nayi
Atule minetu ino mutuwala. Waba tukai tuta mutuwala. Nafu wakena tubo nereza. Ni wangama utukutuwala. Nse neba tuwele waka na mchipani tilaje mutuwala. Amanyo kajawa. Zinangi simanyi. Ali mufe wa amanyo. Nga zinimachila vike ya diyo kire na muza akasera kweche chendo oza. Sasa ni wakama na yuma nchi tupa tukola. Kini chenge tusinzio mundi ogu. Tuchikube. Penetrating. Koko pilot inyo nyege na kwa atomuliru. Na patitu. Atoe kwa atomuliru netusirida muno. Tupa tufude kati. Hey. Koko ali ya. Getuma niti fetuliba malaika deswa kufa. Ono ya wakilu kufa. Ali uli ya labi kiranga mukana. Aha. Yaka ono ya wakilu kwa lasi kufa. Kakati basi nzira. Ba penetrating ekisenge enyonyi netomera nitani ko kwange duke dawansi kaye mukudu ko kudawansi sadda mubala baba alinze ne kana ntusewa wansi ngade wansi waliyo bayitidi nyo banize bali bakulinze ba, bali yao nibangwa tate buto nibantambuza twatambula nibuganga ngoyi bakutambuza bakutwala kwa bantwala eri wa master wabwe nenga manyingo omuntu otwala omuntu nenga osubira yakugoba nawe bali eranga tutambulira kubunkenge zino ngabantu alira mubanga waguru banzi tulindene wagu kati tutuka wanwa kabane tuumule muko katuke no umula nibafuna ambush. Ambush? Ata, yes. Ambush ekolebwa nga baga abakoza ambush bagalanze. Ochira bikawa abasabye bagirawo. Kiri awo simanyi kati. Nibaga niba na bundu tandiseko. Tugende niba kuata niba duka. Nega baga lotuka manso ngati babalindide manso. Nganu wabale kana mune weka la kasa nevaduka. Boli kufili mwenye mwenye. Iii, zere. Zikati neta nikanga kunyumi ya unyumi zikati. Chiche tukeza kukutuka. Kasta atonda vila mkontro. Intale zimo gena kunyumi ya unyumi zota nike kuseka. Amen. Kwa wenga katonda, gomota, ngoli kufili mwenye bajingo vivogele. Utaniko gamo, nona mkwi. Nona wada waka. Yes. Na yeko gama te oteke mwama nyingu. Awa bagena kuku watutari. Kwa katona ye maridida. Tayagala muyamba. Kati guvo gama te omuyambe. Chekiza ya soka na avayo. Niba kusabula. Umalo kwanga okoyo lemele duwa na jia. Ni hati walo kulemele wanga tocha inana. Na mnaka yes. So kata inze nalisi ina chensola kasera ako. Ilanga. Ngoli kuchisati. Zinga mukama. Kati baba bagena batu kamanso baba sanga webali eventually ne baba lemesa na echo enzo jukira nti bagena banze okunzi ya mikono jabali abantu bali abantu bali bani nga soa babala ninga basigadde kati basatu nawe nga balala bonna bagenze bakube sikugena abala nga bakubiddwa era mubasa twabasema kwaliko ali nabalala. Yi yalemera kunyo. Ni atukeza naduka na gamba amazima tumulese huyo. No no no, no tukize chaandikibwa echa ekiri mu Isaya. Isaya anamwenda abiri munya. Omunya go gulijibwa kuba amaanyi. Oba abawambibwa olwensonga balitebwa. Shegede. Kati awo wibanzi jira mikono jabwe. Winadira ke ngurunga ndi mchachi. Nibangambe chivade wanumana guku. Ne ali walinga bantu ala ya gamba. Tuko mao. Iii. Akuletu yetereza tuko mao. Kangino kude nguru nandi mchachi. Kandira nchawa ya wedida nika yi. Nibangamba guguru wanoya kwetu gawetu zi. Obutebo nambu we mbukwata njaga buteka mbukula. Ngabulichi mba cheze mchachi. Ngabulichi mkwata ko
guri omwe gwo kufa katinga gwe banyamba jukira wali ali agambye nti ono yagenda okufa na ife tetufa aha kati ne bagamba ne banyumiza ebibaddeo katongale namu akandastanding ade baba tanyumiza nina wangati ba ali bakomao nipakawa na ye kolo na bagamba na yenga sogera na mpandi kanzi na mare na kubazali nya nga sogera nimba wandika nimba gamba mbabuli ya msaja babo bako mawate awate wenako mirote gira ya gamba baada nikamuku sabazali sawa azali muenda pake nani sitopu nani sopu bunaye maibu na banyumiza bako nganya abantu okunzi jamu church okunde temanju chabatwa ya 4 hours okunzi jamu church okunde tene manju ene wa ready 4 hours nga bale meredua kwata uyo kiku nga badja baba kwa bebagena ne batula abali fresh ne badja nga tebasobola nga ma muchacho mamari mwa akuma nga kenjagalo bako mpwe nga nga kengeza ne nkuba ko gwatika mu wakati kadi munga nua na nsembera wali nga nawo balwana na tani ko lwano kuviri abasoba je batula nenkatuka ko ninga abantu machacho mwe bali abantu bali ninga tebacha asobola sitani anizo kula ganti wa ama ila na avala ganga mwavale mele dua nga ya galaba na fuiza dala ni mkono waka tunda webuni akuma kari wo ni nga tuka ko mbu nga kuata nako ni mbu sagu kubako ni nga angeza ako ngukubeko nga katonda wali agamba kaje atuke na wao era wali mwisaya wenyini wenku gambye agamba nti nayombanga naba bayomba nawe naye mwana wa Katonda lwaki olutalo tululekera Katonda and manyi nakuzine lwaki olutalo tululekera Katonda Matthias ekinume nakuzino ndo tujja nokumikereza abantu balwanye entale ez'omubiri abantu balwanye entale ez'omubiri ate ne mukanisa mwana watu mulimu mpalanirako ya Bundi simwagala katimaka zoli mukwano gwange bundi simwagala nayo ino butamwagala byebili mu kanisa kati lwaki tweyambula lutalo olwo abantu babayingiza mu ntalo zebatalina kubeera mu bakuba gundi mukwano gwo tayagala gundi nawe ne wenyiga tomanyi byatandika bitya kije kya bavirako zate chemanyi uluwosanga abantu abewala na bali ba mikwano nyo abawe manyi Buya abantu bosanga tebakwatagana bali ba mikwano wali wakantu katini kati akabawula agaman naye bwati wayogera mukama abiri mutano tuli mu Isaya ana mwenda abiri mutano naye bwati wayogera mukama ndi naba abamanyi be bawamba bali jiwao no munyago ogwabentisa gulitebwa kubanga ndiyomba noyo ayomba nawe era ndi rokola abana bo ulira biri mukaga era abakujoga ndibalisa enyama yawe bo kitegede kakati gwe osobola okukwata omulabe n'omulisa enyama tokisobola katonde kyo yakisobola kimulekere mwana wa Katonda kati mu magezi gaffe jamiru singaffe twakosa magezi gaffe teyani vudeyo tekyali sobo kubanga ezo plan zona ebisenge kati gosobola okugenda mu salo noka mukama nzimbe ebisenge omanye ekigenda maso musiyo moyo kube biza buli choyo gera wanu ngiyes eringa chikolaze chitondewo naye omoyo mtu kuvibre kama mulubalumi munana nti fete tumanye kusaba Ngawe chigwani. Na yoyo moyo mtu kufatu yambako no kwegayirira. Kakati fe bogende buziba musala. Chengamba chechirwa mwana wakana yingira komo buziba musala. Vambino wano. Yesu yagamba Petero. Sulawa. Ebuziba sula ke buzibe. Wana webanabire bigere tewali byenyanja. Tewali.
naibu usaba yu sala ya china dini mbwe chisina cha mkama fe chitufu chawa andikiwa chitufu chawa andikiwa elani Yesu ya tu igiza ya gamba msabe nga we mti na yulu mtu lijane tuba igiriza kusale yu mbujufu wani mkama nila kwe waka nika msaigo amina bulirunaku nechiba anga chikwate naba anabenga yaba igiriza echu yes na genda kebu ziba ogwomunya gogo ya gala go batwala bakubako mwamiwo bakubako sentezo waliwe chintu che bakunya chona che bakujjako olutalo sirulwo mwana wa katondo kujja kunga nawo likunyaga bunyazi nainga chicho chiliko ne kodiyo chiliko bajita batya bajita makayo yomo yomuntu kuvungeri ku chintu echo katonda ajja chiku atima ngono nyimiro olutalo olutegere olutalo onokuda musayo mu yes. Kubanga ono gwolwana naye ali spiritual. Wadde akozesezza ebimu ebiri physical. Yes. Akozesezza nibaa. Ali spiritual. Satan is a spirit being. Singa tukitegeera nti Satan mwoyo. Tetwandibadde nga mubiri. Tosaamu kubira mubiri. Atosobola. Kubogwa omubiri agumanyi bulungi. Kati ng'ono mukuba olina okudda mu mwoyo. Ate mu mwoyo ye kasolo muwangula ye Kristo. Kitegeeza olina okudda mu mwoyo ng'oli mu Kristo Yesu. Yamanyi oyinza omuyitira, oyinza omukubira n'olina okugaidinga nti akaseera kano kakusirika. Yes. Omwami ono olina okusirika okulyoka omuwangula. Alina ekirala kyenjakugamba abantu. Omubanga muyina such a person aligena under deliverance. Yes, yes. Mwewalanga nyo confusion. Kwa awo sitani aleta u nyo confusion. Budi omwa muwama gezi tukoleche. Haka tukoleche. Okakananga muta wuse. Bagami tukoleche. Omweza. Atu musibe vigiri. Atu mkwale wetuti. Sitani enzo paleta muka confusion. Mwegendeleza nyo if you are dealing with such a person. Ni mwela muwana kode. Otherwise. Mujavaonga te muwaba kubidua. Ya chitufu. So you have to be so careful nga tu dilingana abantu we batyo. Ya bibyo na tuino kulemberu omuyo wakatona. Wabewo omuntu omu abalindinga. Yes. Nesi budi omu. Eya, tujja tuka wano butwali kubanga mupati bie yunaliwo. Naliwo. Detu detu yunaliwo njja kubulire kyaliwo. Onaleta sino, onaleta sino. Sukalili mu bulago. Onaleta sai. Wali wabaleta akambe okusale suke. Nakula vila filmu. Anyway, kale katumalirize mikwano jafe na inga chetugamba olutalo siru ruo. Olutalo. Gwe tosobola kuruwana. Tukuma olimunafu nyo gwe. Gundi olimunafu tosobola. Kale kangame china antwa danu tabachaka achikiza. Sitani akusinga amani. Ya, chitufu. Echo nange nchimani. Sitani akusingira dala. Soka wetaka yo amani. Ye, okwe gata. Okwe isa kuruwani ili. Amen. Eime kale katusabe na haba abatide. Abela likiridaka. Mana hiru na olutalo unaulu sobola. Kwata mchifuwa cho. Tusabe. Chitange ya tonde gune nsinko yes. Ebaza kuruwa bachala na haba ami. Obujuli zungu na butuzi za mamani. Wali wabana tero kuwanika. Abadeba galo bifamu. Kama na hii chisoboka nangu wano kuhita uo. Chisoboka luna olutalo kugwa. Chisoboka chindu chango kuvayo. Nge meme ya jamiru wa yavayo mikono java yes. Sajawano. Mukama tuimye kubujuli zio wongabu wa yogera mchitabo cha choku bikuluwa kuminabili. Tuamu wangu la da nechi gambe cho obujuli zi yes. Na omu saigo mwana gwendi. Yeah. Mukama tuko sechi obujuli zibu no. Kuhimila ko okuluwa na gana bulimulabi. Abada kute bya fe akute visa za fe yes. Aba mtu agala kuva kugenda mwanga malala aba mtu agala kukola business mukama yes. Aba mtu agala kufuna iba partner za abatu yongera yo na ingo mulabe yakwata munsiyo moyo tusimuluda amanya ko moyo mtu kuvu neje eliya katonda yes. Okugenda okuruwanirira chintu checho okugenda okuruwanirira makaga gayo noneka okugenda okuruwanirira abana baba yo noneka yes. Omwoyo gomwano go gwawambibwa mukama tugujja yo tujja kugenda mu ye na mwana yes. Gwe mwana gwe tojja genda kufa gwe mama alino mwana yabula kwata kulubuto omwana yabulira mu mikono ja setan yabulira mu njaga yabulira mu butamivu kwata kulubuto tusabi yes. Nga Bible wetu ga mu
mikora yatu mensula ya kumi na biri nti naba nyinkira ngo kusaba jeba kumo kusaba malaika neba golokoka neba genda mukomera neba genda neba simula Petero Bible gamba nti nafana nanga alota nafu olwale rumu kama tusabye sala nga tukute mikono no mchaloyo nga tukute mikono no msajoyo tuwega ila kuruweche cha wambiwa leka chiveyo mulinyi ya Yesu umoyo mtukufu yonge lokola umoyo mtukufu gazia salu salu zabu gazia makaga habu gazia business zabu nemusio umoyo wafuna amanyi agadamu kuhimira nati mulinyi ya mkama fe Yesu chisinga mbione chitanga la chivakire mkristo Yesu metu sabidenga tuwebasa amin atusinka ne mkatundu akasatu asatu muna I think